NRM yabbye naye neremererwa. Kabadde kangi. Kabadde kangi. The problem was aganaga wasooka kwesimba Lubaga South okulonda okuwedde. Kaifa nga alina eggali yekawempe nga abadde nze nenewunyiza abaana. Nakola ne interview nga tuddaawo Ntambi we bali, n'agamba alina abazimbidde gaadi, abakuŋŋanyiza abavuka b'e Kawempe bamuwadde. Ate oyo Nambwayo kati wali mukambwe ennyo, alinga omusota nga gweyubudde. Omuntu wakwatira ejjambiya n'atema omuntu gwali yeebasireko ng'amunyamu n'abaana, n'atemaatema n'abaana. Tubadde tukyali awo, twalabye omwami bamuyitaani Baby Gloria, star waffe, celebrity. Omwami akola mu tawuni, mwami mufere. Yani kazi? Ye Jonathan. Jonathan. Natubuuza kaga mu kibuga mwendi, mu kibuga mwendi kati wali kuki mu tawuni mwendi, content creator, akuba ebifaananyi. Simanya gundi haka. Kati ensobi gye yakola, Omwana taba haka waka. Tasobola dde okwakinga Tecno. Maama ndaba ategeera nnyo omuko. Maama yafuna musajja we. Ah, ah. Kati fe twogere ki? Shalom. Wakati mama amalina okugamba Baby Gloria munange, omwami Jonathan taganya sukali kilo jiko 3. Baby Gloria nsinga obukulu. Owooza Ricardo nanga nsinga. Eh, bwogera ku kya Ricardo. Ah, ah, gwe, gwe. Ekintu ate Aleta. ng'oli myaka 40. Aleta kubanga